on ITV. The wise sometimes go hungry, and the skillful ones are not necessarily wealthy, and those who are educated don't always lead successful lives. It was all decided by chance. Ekigambo okuwooma lwe kikozesebwa ku muntu ne bagamba akakyala ako kawooma. W'abantu enjawulo wakati w'ekinnya n'ekituli. Bwe ŋŋamba nti ayi mba nnumiziddwa ate bwe ŋŋamba mba mbadde ki? Gwe wangulira obubonero busatu. Bwe ŋŋamba ayi mba nnumiddwa ate bwe ŋŋamba mba mbadde ki? Oba womeddwa obubonero busatu. Ngenda kwogera ekigambo gw'otumalireyo. Gamba nti emmanga era emmanju waliwo emmamba gikubewo nti emmangala. Totya kuswala kasozi kyogere nti emmaali. Omanye Oluganda. Wengabi nekino kimaleeyo amatama era amataali. Oli ayinza onyiga nagamba nti olinga amata obubonero busatu. Tugende maaso kasozi. Gamba nti enfumbe waliwo enfudu. Abantu bana batudde baagala owulira ng'ozoogera nti enfuufu. Kitwale nti oliseeka ng'oliseeka nga bw'oli. Akakyala ne kakuva emabega nga kaagala okusala ensawo. Kaagala otwala ku musimbi gwaffe. N'okozesa finga ng'ekyokulwanyisa. Bagamba wakakubye eki? Nkuwa obubonero busatu. Bwe bakozesezza okugulu bagamba nakakubye kiiki. Ate ng'okozesezza finga bagamba wakakoze eki? Wakakubye olugalo. Obubonero busatu. Saba sabira ddala. Linda katini. Ani oyo? Kujingo wano mu ggwanga yategeerera endiga ze. Ne bw'oba oyagala kwano ogenda n'omugamba mu kanisa pasita. Waliwo akawala wali mbadde nkwegombi. Badde njagala nkankwanire. Weesirikire. Mulokole saba. Tunuulira neighbor wo. Mugambe gyebale. Mugambe mpa ku nnamba ey'essimu. Wandiika mulokole wandiika. Gikubeko kakasente kakuwadde ya nnyoko. Kyabagamba kyebakola weebake wansi mulokole weebake ekyamagero kyo kiryawo. Situla akabina waggulu. Kyabagamba kyebakola situla akabina waggulu kaze wansi ddamu okasitule pozinga gamba ayi Mukama mpulira nnyumirwa mpulira obuswadi. Tewali gasiya buliwaawo. From us, our city, and until we meet again, goodbye. On ITV.